Atenderezebwe agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka abawangwa buwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nsindika ekitangaala, ndi kwagala nsindikira okwagala, ndi bumu nsindikira obumu, ndi ddembe nsindikira eddembe, mbogo mbogo kyewaggula ezaala enkambwe, gwaka si gwa kuzikira. Mbalamusizaako ba kika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Ttonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe nga Katonda yeetengeredde olwa ddembe okubuza omutima gwo obutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Saba bisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu obwo bw'obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri Omukama Mangaderena. Nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo ly'ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okolerera ggulu, nedda. Ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuula ow'eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana wa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima era nga yeggwe bulamu. Zuula obwakatonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwena abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, nze Mangadarena. Abaagalwa, neegatta wamu nammwe nga muyita mu makyusa gano agagenda mu maaso mu buli kitundutundu kyammwe eky'obulamu bwammwe. Abaagalwa, amakyusa gano tegakoma ku bulamu bwammwe bwokka, naye gakwata ku sseŋŋendo na ttimba. Abaagalwa, nga abasamize oba be muyita light workers mu Lunyaanyimbe, abaagalwa mukoowoolebwa okusenvula mu mayimusibwa nga mudda mu biro ebyo eby'ebuziba. Abaagalwa, nga nga ebikadde bikyeyongera okubeera nga bikaaba era nga biguguba ku lw'okubeera nga bitya enkyukakyuka ezigenda mu maaso. Abaagalwa, kino mukimanyi nti nno, kino mukimanyi nti kyetaagisibwa. Naye eri abo abaguguba ku lw'ebikadde bye batayagala kubeera nga bata ku lw'okutya kwe balina okubeera nga babita, abaagalwa, beesanga era mumanyi bulungi nti tekyetaagisa. Kino kiviira ddala ku ndaba yaabwe nga tebategeera enkyukakyuka ezigenda mu maaso nti tezisobola kubeera nga zeewalibwa era ng'okuguguba tekugenda kubeera nga kubakolera nga newankubadde bajja kugezaako okulaba nga baguguba mu ngeri yonna esoboka. Okubeerawo kwammwe kwetaagisibwa okubeera nga muwanirira amayengo ag'eddembe mu mitima gyammwe. Kino kiyambe abalala okusobola okubeera nga beesolosa mu mayengo ago, muleete amayengo ago nabo mu nda yaabwe. Kino bwe kibeerawo obaagalwa nga nga bwe kigenda mu maaso mu bifo eby'enjawulo, kiba kitegeeza nti wabeerawo obuweereza obw'omuggundu obw'awamu eri buli kintu. Mukitegera abagalwa? Buli musamize yenna ali eyo okusobola okubeera nga ateekawo obwetengeredde mu kittavvu ky'amayengo, okukkiriza amayengo gano okusobola okubeera nga gakula. Abaagalwa, tewaliiwo muntu mu bwannamunigina alina ekisumuluzo oba alina obuvunaanyizibwa okusobola okubeera ng'atereeza amayengo gonna ku lwa bonna. Naye ebintu ebitonotono bye biteekawo enkyukakyuka. Buli muntu yenna ayogera n'empulira ezo ez'obukkakkamu munda ye aba ataddewo akakisa n'okubeera nga ateekawo empulizo ez'eddembe eri ye n'eri abalala. Mu ngeri eno abaagalwa, temuyisa lugaayu ku busobozi bwammwe obw'enkyukakyuka ezo ez'okuwanirira eddembe mu mitima gyammwe. Abaagalwa, kino kye kyetaagisibwa okubeera n'enkyukakyuka ze mwetaaga. Temukkiriza mmeeme yammwe kubalowoozesa nti bye mukola bya kisirusiru. Temukkiriza kubeera ng'emmeeme yammwe ebalowoozesa nti nno ebyo bye mugatta ku kittavvu eky'awamu nti tebikola makulu. Kino kyetaagisa. Abaagalwa, tukimanyi bulungi nti amayengo ag'okutya gali kuvuga era gali kuyongera okubeera nga gatambulira eri ensi yammwe, nga gateekawo akavuyo eri ensi yammwe ebeetoolodde. Kitegera, kino kibaleetera okusoomoozebwa, kubanga kino kibaleetera okubeera nga buli kiseera musika omuguwa, naye kibayamba okusobola okubeera nga mwekuumibwa busukka kkubo w'akaseera kano akalimu ebiro ebitawoomesa na kabululu. Abaagalwa, munzikirize okusobola okubeera nga mbeera bumu wamu nammwe, nnyingire mu kittavu kyammwe, nkyuse era nteekewo empulira ey'eddembe ebuziba bwammwe. Muwe ekitiibwa amazima ago era kibayambe okusobola okubeera nga mufuna amayengo ge gamu. Kitegera, abaagalwa, kyonna ekigenda mu maaso mu bulamu bwammwe kitandikira ku kittavu ekitono eky'ebintu ebitonotono ebyo bye mubasalawo okubeera nga mukola. Kitegera, abaagalwa, osobola okusalawo okubeera nga weerangirirako ebintu eby'okwagala mu kifo ky'okubeera nga weerangirirako ebintu ebitudde mu kutya. Waliwo akaseera akeetaagisa okubeera ng'oyogera ebintu ebyo. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga okyusa n'okubeera nga ozuula wa gy'oteeka essira. Kino ne kikuleetera okubeera nga oyaniriza enkyukakyuka. Mukkirize eddembe lyange okusobola okubeera nga libayingira. Mukkirize okubeera nga muluŋŋamizibwa mu kubeera nga muzuula obuweereza bwammwe obw'okubeera ab'eddembe mu biro bino bye mulimu. Mwebonge mu nda yammwe nga mukozesa eddoboozi lyammwe oba nga musirisa emmeeme yammwe. Byonna byetaagisa mu nda yammwe. Abaagalwa, muteebereze nga ekimuli ekyeyinjuluza, ekyalooza ekyo ekitudde mu mitima gyammwe. Muwulirize akawoowo kaakyo. Ekimuli kino nga kitudde mu nda yammwe, nga buli kawoowo kava mu kimuli ekyo ekikutuddemu. Laba ekimuli kino nga kya kisa era nga kikukkiriza okusobola okubeera nga okyeggulirawo oba ogweggulirawo mu biro bino by'olimu. Kano kabonero kabeera ka mazima nakwesiga obulungi obugenda mu maaso okubeera nga bweyanjuluza eri obulamu bwo. Kitegera, era nekikuyamba okusobola okubeera ng'ogatta ettaffaali nga newankubadde waliwo ebiro ebyakavuyo eri ensi yammwe n'ebisoomooza eri obulamu bwammwe. Kitegera, abaagalwa, musuubire nti waliwo ebisoomooza eri ensi yammwe ebigenda okubeera nga bijja, naye mmwe kennyini emmwe mulina ekisumuluzo okusobola okubeera nga muwanirira amayengo ag'obukkakkamu, ag'eddembe, ag'okwagala mu nda yammwe. Era abalala abatali bumu wamu n'amayengo ago mugenda kubeera nga mubaweereza. Gwe kennyini wekkiriza okusobola okubeera ng'ofuuka mukama w'obulamu bwo, nga obeera n'ekiruubirirwa eky'okuzuula lwaki oli ku sseŋŋendo eno. Weggulirewo eri ekirabo okuva eri nze, osobole okubeera nga oyakaayakana okwagala okwo eri abalala bonna. Abagalwa, muyaayaanire okubeera nga muddizibwa buggya n'okusobola okubeera nga mwezuukusa okuva mu bufu. Mmwe kennyini yemmwe mulina ekisumuzo okubeera nga muzuula amaanyi ag'okwagala okwo okubatuddemu. Ndi Mangadrena, atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Ttunda ne Maama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.